Zenindi lidanzala angatanatuka, ankubiza nechikalu nzatali buloka. Nyaba nzala nkwatange chatika, ndibera wonkurani irembera newechuka. Gwe yari watalinde kanga ndwa doboka, kusubize bisinga komu guno mwaka. Munsene tolo veringo lupanka, ndwa dezanuma na yera nesi matuka. Nombu dabudane mumpewo nombike suka, nomponyo gwa kudonge edano njua mudeka. Sanjaba venkukete wande kera wampeka, wansitulanga wande romponyo kurietaka. Wanywe sidagale ndwadde nyingi za suka, wampepeta wankubadde banji baseka. Wewolanga nensoma mami noto bane finka, nasobyanga nogunjula emboko nenyoka. Kwesungira ddala nkulindiridde kupaka, nina okukwebaza mami nkuyembenga ne munkuka. Banayi ntumirako buli ali eyali mu kutulaba, njagala okwebaza bannamawulire bwenna abaliwo abasobodde okujja onaku olwaleero. Before all, I would like to thank the entire management, Black Scarf Entertainment, Kulembibwa Ibra Wembo, Wamune School Administration ya Namungona High School, Kulembibwa Omukulu Semaganda Ronald. Neba zabu ya sabodo kujona kuraliru, and I'm so happy, Rachino Chentu Seko, and Buriarieyo, Banange, just know, believe, Mubulichimu, Mubulichimu, just know, Mubulichimchibera one at a time. Anzi ikintu se kuna kurairo mbadde sikisubira, and nanjagadde okwebaza ennyo omukulu Semaganda Ronald for the great recognition kino kyankolejeya ekyokumpa million ze kumi. Just know I'm very excited and I'm very happy for this. And nanjagadde okwebaza bafani bange, kubanga by the way bino byonna webiri nekyatandikira ku bafani abasharinga video yange gye nakola ya Sean Poya la iglu kava jina soko kola. Era bafani bange mwena mwena abali yu. Mbeba za nyonyonyo chemungu kuredi. Sandi agadde kwera bila omukulu coach Ande yande takusomero lineno. Eri ntusiza kuchino. Esomero limpa de basari. Esomero yisobo dokun supporting our music wange. So sola kumule kayo. So kongera mu mwana na amanyi ngawe twasalawo ne tumusubiza tujja kumubeererawo tujja kumuterawo omugongo gwa amanyi mu kariya ye eyokuyimba. So tusazeewo mukumwongeramu amanyi ye ne management ye ng'essomero lyaffe okuzzaamu amanyi ye ng'omuntu bayizi banne nabo bwe tuyambako bwenna tuli okuletamu kamera nga ye n'abayizi bonna bonna abali mu ggwanga lyonna okubalaga nti muntu wakola ekirungi asimibwa. Tetufayo n'obali ku myaka emeka so nga azokoze ekirungi kuba at his age of 15 asobodde okola Collabo Nation Pop. So ffe ng'essomero tumuwadde miliyoni 10 eyongera okuba nti ayongeramu amaanyi mu kitone kye. Emitwalo Atano, omwana amukoleye audio ye amangu ddala nga twakava wano. Producer Artin, amangu ddala nga twakava wano, omwana tumusibidde entandikwa. Si miliyoni 10 tusadde mu management, kubanga omuyimbi aba yeetaaga ebintu bingi nnyo. Ekyamazima ne miliyoni 10 ntono nnyo. Naye nga producer, tumanyi bulungi omwana obadde otambula bulungi naye, naye twala obudde bwo mukolera oluyimba nga support ogijje ku ki? Kunamuwona high school. Era muzikirize mukwase Emitwalo Atano, 10, 2, satu ana atana. Tugenda okoye odnonyeze emirimu giganye emirimu gikubuze. Yes, njagala okujukiza oba barista coffee school and cafe. Yes, bayigiriza n'okusomesa okola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino, muka, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ezitolede Europe endala. So basange enalukolong opposite ne hash petrol station oba obakubiri ku namba zesimu musanvu noti 5 nsanvu musanvu 10 ana monya 12 oba ku WhatsApp noti musanvu musanvu nsanvu 85 mukaga ana mutano ye namba ya WhatsApp okumanya ebisinga
SM Case tukwasaganya bya masimu byoka tudabiriza masimu agachankaranye tuga flashinga ne tuga sako software inago wetaze wetaga screen impya tukolera screen lamination ntutunda modo zoneza screen Tecno Samsung Infinix iPhone nenda la nyingi twina ni accessories za masimu nga back covers SIM slots glass za camera charging system zichaja battery snebiala tukola delivery ntukutosako woli bwali okumpine wala tusangibwa kwa ni fata was opposite nete museo room B222 ku ground floor room street tukubide ku 0700 nkaga chenda mwemu amakumi asatu oba 0788 nkaga mwemu nkaga mwenda 12 SM Case bekwate ku songa za masimu ne accessories yena manyinga Ibrahim buwembo dancer nganze manager w'omuyimbi ring rapper ratata oba senawula Jonathan alunako olwaleero ndi musanyufu kuva mu ntandikwa nakati nga ticha wayogedde omukulu w'essomero namungona high school okwongera okusupportinga abaana sigenda kubana bigambo bingi because omukulu abadde abyogedde naye nze ndi musanyufu nnyo okubanga essomero nayo liwayo obuddo okubanga lisupportinga terikomye kumuwa basale kyokka kubanga twali wano recently nga bamuwa basale ne bagimuwa era abadde asoma bulungi tasasula school fees tasasula uniform tasasula bitabo tasasula mmere ajabuzi ku ssomero. So essomero ndyebaza nnyo okubanga at least liberedewo omwana ono mu mbeera yonna. Nti ne waba taliwo ku ssomero tebamuyisa bubi kwegamba nti buli kimu essomero lyewaayo okumusupportinga mu ngeri yonna. So essomero ndyebaza nnyo namungona high school okubanga mwebale nnyo okuyamba ringira palatata. Anganze manejawe ndi musanyufu nnyo ebirooto bingi ne dream nyingi gyennyine eri omwana ono. Yadde abasinga obungi balowooza ebintu mbikola siro naye sibikola siro because nze nkimanyi nti njagala nnyo okutunuulira okusoma kwe than music we pa now. Nkimanyi saawa yonna ajja kuyimba, saawa yonna ajja kuba sita, but saawa zino ekikulu si kyakuba sita, ate ekikulu si kyakuyimba. Ekikulu kyakubanga asoma, because buli we tutuuka, nze nganze manager bambuuza, omwana asoma, ali mu kiraasi kyali mu senior 4. So okusoma kwe kukulu nnyo, saawa zino okusinga music we. So nnyo kubaza nnyo essomero okubanga at least nabo bamwongeramu amaanyi okubuta mmala mu maanyi ku kyakola, bebyo ebyange. Nti n'ekirala audio gye tugenda okukola oba oluyimba lwe twakoze Artin abadde tukolera nnyimba nyingi yasooka tukolera oluyimba lwono omwana olwasooka baluyita Kalambo ne lumuleeta buli omu lwamumanyiddeko Artin atukoledde oluyimba olulala olupya ne Levickson ne Ringrapa nalwo lwakabi nnyo Artin era agenda kwongera okukola project essomero ligenda osupportinga tusobole okubanga at least omwana ono tumujja ku ddala lyaliko okumuteeka ku ddala eddala era gye gino emitwalo ataano gye tubali tugenda okuwa Artin mu kamera zezigendo tani producer we wamu nomukulu w'essomero head teacher oba head mistress bwe tudukanye ekintu kino ensonga enkulu etusizza abanamawuli onaku olwaleero twagala kulaba nga ffe essomero titugatako ettaffaali ku bitone by'abaana tulina omulimu munene nga banabyanjigiriza okubanga tuvumbula ebitone ebyo oboolyawo ne tubikwasizaako okulaba nti tubijjamu ekisinga okuba ekirungi so gwe mulamu ogusinga okuba omukulu era gwenda kwetoloolera ku mutono yafunye omukisa mwena gwe mumanyi obulungi okuba nti yakubye Collabo n'omuyimbi Nakinku amanyiddwa nga Sean Paul so ffe ng'essomero abavudde n'omwana ono mu senior 1 twe tusobola kutuula butuuzi ng'omwana atandise okwambuka so twamusuubiza tujja kuteekawo omugongo tujja kubeera eddaala mpaka ng'atuuse ku buli muntu kyayinza okuba nga yeegomba mu industry ey'okuyimba. So nja kwogera ku ssomero katonotono. Essomero lino lisangibwa mu kibuga era lisangibwa mu suburbs ez'omu Kampala litwa Namungona High School. Tuzze kuŋŋaana kwogera ku bitone naye naffe tube twevumbulidde erinnya mu byenjigiriza yatubikwasaka na bwala omwaka oguwedde twali 17 mu Kampala yonna so tulabye nga eky'okusomesa abaana tekimala ne tusalawo tufulumye omwana ajjudde era nga omwana waffe wano ring rapper kyekyokulabirako ekiri practical oba omuzungu kyayinza okuyita practical example ti omwana ono ring rapper yatujoyininga emyaka egiyiseeko before COVID atujoyininga mu senior 1 mutujoyininga era yayingira ku scheme oba ku program y'abaana bitone naye yayingira akuba omupiira abantu abasinga kye batamanyi
kati mukuyingira makubo mpira ne tumukwasiza ko ne tumuwa half bursary nga school fees asasula ke kitundu na ye ngo mwana mujagu jagu nakozesa opportunities obwe mixage njawulo jituba wange somero adala mukuyimba ne tumuzula na ine yezula ndasobola bulungi nyo okuyimba so twakakasa ntasobola okuyimba bulungi nga bana abalala yatuka musini yokusatu yatwa ito lukunga nanga luno abasinga mwaliwo ne tumuwa mukisa okubanti asomera bwerere paka senior eyo mukaga naye ngakasabulu nyito mukisogo gwetwamuwa gwamulaga nti okuyimba omuntu so okufuna ebintu bingi era akoze nnyo irango omwana nga tumukwasizaako wamu omune management yetamusuliridde okulaba nga atuuka mu namwe naje manyo bulungi jatuuse so kade kiriwo omwana akubye oluyimba n'omuyimbi buli muntu ye naye naina ku nsi kuno gwandi yegombi okola ki okuyimba naye so mwana omutongo ono w'emyaka 15 ekyamazima abo tutavaayo ffe ng'abasomesa be abafuka bazadde be kwata se tugenda kuwera buweerezi ne tugenda kuba tubira bazadde be mu mbeera zonna so tulaba nti kyabuli azaamaanya singa tumutulira butunuluzi so tusazeewo tumugyeyo twongere omuyambako twongere omugataka amaanyi oboolyawo abalina ekyokulabikako ekirungi eri abaana abato abalala abali myaka gye abali wano mu ssomero lyaffe lyanamuŋona high school n'abali mu ggwanga lyonna twakizuula bano obwaffe n'amasomero gonna gonna oba nga tuvudde mu COVID w'emyaka ebiri abaana baluzinga mulwalo ey'okusoma abaana ebyokusoma babikowa omwemu emyaka egy'ebiri so kati ng'abasomesa abatetenkanya abakugu abajagujagu nga tulina oteekawo embeera okulaba nti abaana tubagazisa okusoma so ekimu mu mbeera y'okubagazisa okusoma kwe kutumbula ebitone byabwe kubawa omukisa okubawa platforms oba ng'eno yennyini nyini gye tuwadde ono mwana oba gye tugenda okuwa omwana ono ring rapper jja kuwa omukisa management management yeyogere naye oba oliawo abeeko kyayogera naye nabakwogera muzikirize mbategeeze nti twatudde ng'abaddukanya essomero gye tunoonya tuyinza okukolera omwana kuba omwana kye yakoze kyanjawulo twasazeewo tuyite olukungaana luno omwana ntumwe miliyoni 10 omwana tugenda muwa miliyoni 10 era kyeke tugenda gimukwasa wano mu lukungaana luno olaba namawulire ate tumuwe n'omukisa tusapotinge ODA yona yona gy'anaakola after this conference tutegezeddwa management tegeza nti waliwo producer we gwe bayita Artin tugenda muwa emitwalo 5 wano mu conference eno akola oluyimba lw'olusooka emitwalo miliyoni 10 management yemanyi bwe nalaba okulaba nti omwana ono oba oliawo sanyu amanya bampita musoke Martin alias Artin Pro ndi producer wa ring rapper ndoza nzize musajji yasooka omukolera oluyimba olwasooka from the word go you could tell ring rapper musajja wanjawulo and ndoza tekyewuunyisa nnyo kuba nti tusobola okutuuka ku byengera bye mulaba nawankubadde njagala okugattako obwandibadde ng'obujulizi oba obubaka eri buli muntu ayinza okuba nga abuusabuusa ekintu kye bayita ekitone nze bwe nali mu ssomero nali njagala kubeera bintu bingi oba nfuna oba okuba pulaani oba oyagala beera dokita oyagala beera musawo naye olumu obulamu bwe buyinza okuteeka ate kiyinza okuba nga kyewunyisa n'okusinga bye wali oloota so oba oliawo bw'osanga essomero nga liconsideringa education n'ate ne liconsideringa n'ekitone ky'omwana kintu kyanjawulo. So I'd like to congratulate Ring Rapper upon this milestone. Jatuseko ngakasa tuchaina binji tuchaina jitulaga kubanze ngo munga producer we ni producer abala we tukola nabo. Tumulaba tumusubira muchinji. Abazadde bamusubira muchinji nabamwagira bamusubira muchi chinji. Ntibuli chakole sawa za lero chino omuntu omugo chijukiza anti at the end of the road waliyo esubi. So njaga congratulating ku milestone jatuseko wamune somero kubera nga muyamba ko ate kyensaba muleme kukoma ku ring rapper yeka kuba kyenkakasa abaana bangi beetaaga ekintu kyemuli mu kukolesa zino kyemuli mu kukolera omu oba oliawo tugenda muvinga on bulungi nga bwe twandiriwo sefena yaman thank you.
nze okoye odnonyeze mirimo jiganye emirimo jikubuze yes njagala okujukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza nokusomesa okola ebikabya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino mocha ice coffee smoothies milkshakes cocktail nebikebirala bingi bagaba certificates nokufunira emirimo wabwedwe gwanga munsi ezenjawulo omuli akata Dubai Abu Dhabi nenseze told Europe endala so basange enaluko long opposite ne hash petrol station oba obakubiri ku namba ze simu msamu note 5 nsamu msamu 10 ana munya 12 oba ku WhatsApp note msamu msamu 5 mukaga ana mutano je namba ya WhatsApp okumanya ebisinga wo SMKs tukwasaganya bya masimu byoka tudabiriza masimu agachankaranye tuga flashinga ne tuga sako software inago wetaze wetaga screen impya tukolera screen lamination ntutunda modo zoneza screen Tekno Samsung Infinix iPhone nendala nyingi tuina ni accessories za masimu nga back covers SIM slots, glass za camera, charging system, zichaja, battery, snebiala. Tukola delivery ntumikutu sako woli, wadio kumpine wala. Tusangi wa kwa Nifa Towers, opposite Neta Museo, Loom B222, ku ground floor, Loom Street. Tukubide, ku 0700, mkaga, chenda mwemu, ama 13, oba 0708, mkaga mwemu, mkaga mwenda, 12. SMK's bekwate, kusonga za masimu, ne accessories yena.